kunoonyereza gwonna yakatweyungako ku Nyondo Media amanya yenze Nyondo Rozet era nga mugyebaleko gyonna gye mukakalabya entakera. Bannayuganda twasalawo okuba nga ate tubaweereza era nga twagala okuba nga tubaweereza ekisinga. Tubaddengawo nga tubaweereza ebintu eby'enjawulo ne tubarekomendinga this is the best, this is the best of course. Tubadde nga tubawa ekintu ekirungi. Naye ate twagala nnyo okukyusaamu okwo tubawa ekisinga. Buli otulaba nga tulina ekintu ekirungi kye tubawa naye ne tuzuula ekiri best. Naffe nga tusalawo nga tubawa the best. So n'olw'ensonga eyo ensonga lwaki olunaku lwaleero tuzzeemu ku Open Vision Tourism. Ate ng'eno kampani nnungi nnyo oba nga nkugu mu bintu ebya visas gamba nga ne tours and travel. So tugenda kuba nga tugenda kwa eno munda. Tubuze ku bakugu abakikuwasaganya ate mumanye ekigenda maaso ku Open Vision Tourism.